Wanjise. Mbadde nkubuuza. Hello? Nkuwulira ssebo. Video Nicole Pretty Nicole twamulabeko mu video shoot ey'omuyimbi omu. Yo wagirabyeko? Ibula agala tubeeza mawulire paka kwegamba. Asikubeza. Paka kuwulira bubi. Asikubeza mawulire naye. Kyoyagala. Si kyenjagala. Sigenda byogerako ebyo. Kubanga omuyimbi bamubadde bubi nnyo ku internet okwo aga nti okuba nti yakozesezza omwana mu video ali under age. Sigenda bibeeramu Ibula munoonye ku bamaneja be leero ku luno. Mbadde mmanyi gwe nga maama we oli concerned. Gwe kireke bwe kityo nze gwendeka. Siri mu interview olwaleero musajja wattu. Naye nga yo yakigambako ng'omwana ye yakigambako. Oyo kye bayita eggulire. Oyagala kunjokesa neesonyiwa musajja wattu. Si kwokesa mami. Nje sinakukubidde kubuuza bubuuza. Nkutadde. Naawe tonta. Mukadde. Hello? Mukadde. Okubeera mawulire. Naye nze tolina ggulire lye wampadde kkiriza gaana kuba nakunnyonnyola. Asa nakuwaayo eddoboozi. Ate eddoboozi nakozesa nagamba saakozesa eddoboozi lye nakozesa kali ke wayogera ngo ne just bali njagala oluclarifying ku kino ekyokuba nti omwana twamulabeko mu video. Sina kyenkyogerako. Gwe nga maama we wakitegeddeko. Saagala kyogerako. Saagala kyogerako kinsiba mu mawulire. Oba omwana wamuviirako ddala wamuta. Mami. Bwena bwana nsoyasoya ebibuuzo sigenda bikuddamu. Naye mami Pretty Nicole. Ne kale nze ndi muntu wonno ebyaddala naye munnaye. Mami. Kale nnyabo gye baliko nnyo. Mami. Ibula bwondeka era ekiriwa kyetaagisizza okuwa interview ndigikuwa. Gwali omanyi nti tulidda mu mawulire. Gasi mbadde njagala ombuulire ku kino eky'omwana. Ekyo kyesonyiwa kireke nga bwe kiri. Neyo video wagirabyeko? Hello? Mami leero nsibidde akakookolo simanyi lwaki. Mukadde.